Wobera nga yegwe kyobe. Ng'omukazi akuteereddewo condition nti okukomawo mu makaago olina kuba ng'ogoba maama wo ewange kw'otadde ne sisita wo mu maka gange. Wobera nga yegwe kyobe osobola okugoba famire yo okuva awamanyi. Wobera nga gwe mukyala osobola okugoba famire yo. Osobola okugoba ab'enganda zo okuva awamanyi. Era ngenda okugamba nti bannange tuwozanga okugamba nti Yesu mukyala mwawala. Angambye ngabe famire yange naye omukyala ono olunaku lwakyakya n'akwatekuwa n'andikulira nga ne muli bwe yali agenze omusajja omulala ani agenda okuba nga mbeererawo nga famire yange yonna yanvaamu famire yange bonna nabeegobako bannange njagala nkubuulire. Simuno bangi kye kiringa n'abasajja bangi naye tosobola kuva mu famire yo ogenda ogobe maama wo ogobe sisita wo olw'omukyala omukyala oyo singa abadde muntu mulungi nga taliko ka grudges emabega nandibadde nkugamba nti mubira kyobe okuba famire ye naye ate era omukwategeera tolina kubanga okuba famire yo oba awumanyi oba amaanyi gwe kennyini mwogera kutuula wansi bw'omaka bulungi naye si kwe kubanga ogamba nti munnanga abantu bo tebanjagala kwate kkubo obeere ng'obagoba era nga obusiru bwo n'ogamba nti kwogobe abantu bo kwogobe famire yo bannanga abasajja mubeeremu ku magezi kubanga olugira ne mutandika okugamba nti I'm sorry nali simanyi naye mukwano nga sorry tekyayina kyegenda kubanga ekola ng'abantu b'olumiza bangi nga ne maama wo kennyini omutadde enkovu ku mutima kubanga omukyala alinga nga hafi tosobola kubanga ogoba famire yo olw'okuba omukazi nga hafi nedda wabeera omukyala omulala oba nno wandigezaako naye omukyala ayina n'ebizo biize omukyala eyagenda n'afumba mu maka amalala ng'olwogoba famire yo olw'oyo omukazi naye nga mbanjulira aba trust events olina okukyala olina embaga olina okwanjula muganda wange tolonza lonza weekwate aba trust events bakukolera omukolo ogugenda okusigala mu byafaayo muganda wange olina okwanjula olina embaga olina graduation totunula walala wonna beekwate bakukolera omukolo omulungi era ngaano mu Uganda ye number one company ekyasinze okuba ng'etegeka omukolo ate era munnange ne nkuba ne weebeze bo bategeka omukolo nga babaze ne weeba weather ki tebatataganya bakonti musooke muyimuke enkuba ezze ekyo kyo baakimala beekwate ku kasente akatono ddala basobole okubanga bakutegekera omukolo gwe muganda wange totunula walala togenda gye bagenda kubanga bakubbira nga naffe wano ku Trending TV series yugi twagaliza omwana muwala amazaalibwa amalungi Zulaika from Iraq happy birthday to you beautiful naye maama eddoboozi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Zula happy birthday to you you look like an angel you look like an angel you look like an angel happy birthday to you bannange tukwagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu ag'emirembe ag'okulaakulana ate era munnange oserebuletinge n'amazaalibwa amalala mangi owangaale ng'enfudu z'emmengo era omukama akuwe by'osinga okwagala mu guno omwaka omupya n'emyaka emirala egiriddako wano ku Trending TV series yugi tukwagaliza amazaalibwa amalungi era nga ne basapooters bange bonna mbasaba tubeere nga twagaliza omwana muwala Zulaika from Iraq amazaalibwa amalungi happy birthday to you beautiful enjoy your special day naye ng'eyo tuvuddeyo bakayise customer care era nkasangibwawo ku Trust Films wano tubeera ku reviews and reactions tukyali ku nsonga y'emu eya ssenga mberenge kw'otadde n'omwana ow'obuwala hafi kw'otadde ne kyobe hafi agamba nti olina okukwata ekkubo n'ogenda n'ogoba famire yo n'ogoba ab'enganda zo sisita wo kw'otadde ne maama wo okuba
kubanga tadda mu makagange naye omukyala alinga hafi osobola okubanga ogoba famire yo oroyo omukazi zeno ngenda kugamba nti sometimes tulowozenga nnyo ogambe nti yesi omukyala ono ngamba okugoba famire yange naye wati omukyala ono nandisappointing nga luli bwe yakola kubanga njagala nkubuulire nti fe abakyala tujja kukyala leero nsobola okukyala ewuwo oluddako n'enkyala ewa kimera oli shuwa otya nti omukazi oyo tagenda kuddamu abeere ng'akulekulira luli we yakulekulira famire yo ye yakubeererawo naye saawa eno omukyala oyo watandika okuteerawo conditioni n'akugamba nti simanya goba ab'enganda zo mu maka gaffe ngenda kugamba nti tekibeera kirungi wadde n'akatono kubanga ne famire eri ngenda kugamba nti yatabuka ku rahafi olw'emize emibi gye yakola Allen yali amwagala ate era ne nyazaala yandibadde amuleka kubanga njagala nkubulire nti omuntu asobola okukucyojja naye n'ogamba kasita omwami wange njagala naye omukyala eyandibadde agatta famire ye ate yali mu kubanga ajawula yawula kubanga njagala nkubulire nti baganda baffe like balamu baffe oba banyazaala batukola ebintu bingi naye ne tusirika omwami wo ne waba agenda kubatabukira n'omugamba nedda sweetheart baleka ate bajja kugamba nti nze mubi n'obeera ng'okubirira naye gwe omukyala agenda okugamba nti simanya goba ab'enganda zo watyanga naawe olunaku lukedde omukyoba oyo n'akugamba nti saagala kuddamu kulaba wano wanganda lyonemu saagala kuddamu kubanga ndaba ssengaawo saagala kuddamu kubanga ndaba muganda wo yenna wano oyinza okuba ng'owulira bulungi ngenda kugamba nti abakyala ebiseera ebisinga abagoba famire z'ababba baabwe ate bo babeera tebaagala bagobera bantu baabwe era n'oyogera ku famire ye ngenda kugamba nti oyinza okubeera omuntu omubi n'atuuka n'okugamba nti twawukane so nno munnange kyobe yandibadde yeebeereramu newankubadde omukazi amwagala bati ebintu ebimu abigaane afisi ye mukazi yekka aliyo omukyala ono asobola okukukozesa ensobi nga ggw'olowooza nti mukwano wuuyo yasooka baagala bya bugagga buli kimu okikoze kaakati ate munnange goba famire bannange ngenda kugamba nti omukazi asobola okukwabulira naye maama wo ab'enganda zo yesi musobola okukyankalana ne mwevuma naye ate woba otuuseeko ekikyamu be bagenda okudduka bajje bakuyambe omukyala ajja kuba yagenze dda mu ddya eddala omukyala ono we yagenda ewa kimera okufumba famire ya kyobe ye yaliwo maama we ye yaliwo kw'otadde ne sisita we Allen essaawa eno baali mu kubanga agamba nti munnange beera ng'ogoba kati gwe omusajja ali eyo n'obeera n'omukazi nga hafi n'akugamba nti goba ab'enganda zo ngenda kugamba nti woba olimu amagezi ekinene kyawanga kyesonyiwe kubanga oyo omukazi aba talina magezi omukazi alina kugamba nti katulwane engeri gye ngenda okubanga nkwatagana ne famire yo zani okubanga ate munnange abaawukanya mwana muwala nabirye nazifa ogamba otya Zulaika from Iraq nkutumiddeko Hadija Ematuga Irene Amina Katsime Dorini Kabeja Mariam Sara Sara Jamibe ogamba otya mwana muwala Violeta Madina e Saudi Arabia namuganza Praise Haula ogamba otya Provia Mbabazi Aisha Mbabazi ogamba otya mukwano Benson Kamoga Amati Namuju Asmati Namyalo Sara Indibogeza Lydia Baby wa someone Harriet ogamba otya mwana muwala Leila Nabagala Aziza ne Beautiful wa Yesu Kimuli Joslyn ogamba otya aboli magi ekyegeegwa banange buli omu ogamba otya buli omu mu nsi gy'owangaalira nsiima nnyo nsiimira ddala banange temujjanga okwo omukama abampeera ebirungi byereere kubanga byonna bye munkolera kye muyina okumanya nti nsiimira ddala nga tuvuddeyo tukyali ku nsonga y'emu eya ssenga kw'otadde ne muwala we ssenga amugamba nti munnange olina okuba ng'ofuna olubuto ate omusajja asobole okuba ng'akukolera ebintu ebirala yesi eky'olubuto nandikiwagira olw'ensonga hafi ne waaba akudde kyobe ebyenkana bitya naye omusajja woba omuzaaliddeyo ku kaana ngenda kugamba nti waaba akaaba agamba kale hafi at least namufunamu omwana naye gwe omanyi okulya ssente y'omusajja nga toyina wadde akantu konna k'omuwadde naye ng'ebyo byonna bikyali awo gwe nga ssenga
wandibadde example eri muwalawo n'omugamba nti mwana wange tuula abasajja tebakyalabika abasajja abategeera tebakyaliyo naye ggwe oli ku kintu kimu kubeera nga mubba musajja n'obatunuulira abantu bano abasiru ababiri n'osoberwa n'okusoberwa ekisinga okuba nga kyewuunyisa by'ebigambo senga by'asinga okuba nga avaamu n'atalowooza nti mba kyobe Watyanga nze gwe bali mu kubanga bayisa webati. Watyanga famire ya Hafi gye bayisa webati. Banaye nga tonnaba kukola kintu kyonna kyokola. Lowoozaamu ogambe naye watya nga kyobe. Nga nange webati webampisa. Watyanga abaana bange. Banange ebintu ebyo w'obitunuulira ne webuuza omukyala ono omukulu. Ng'obwongo ayina bwakaawo ddanga. Kyekiki? Kubanga senga ye yandibadde agamba omwana we namugamba nti mwana wange gatta famire ekifo ky'okujawula gigatte bugasi naye olabira ddala nga yali mu kubanga apikamu kyokka ne muwala we n'atatuula wansi kwebuulirira n'agamba naye ebintu ebinaaba binnyinyononekedde naddukira waani kubanga njagala nkubuulira abantu bangi abatuwa amagezi amabi naye nga w'oba ofunye obuzibu nga tagenda kubanga abeerawo kati ngenda kugamba nti ebintu ebinaaba bimaze okukola akafaya senga mberenge tagenda kubeerawo era wajja okugamba Hafi nze nakubuulirira nga towulira atandika okubanga abiteeka ku social media banange w'oba ofunye eddya w'otuula muganda wange nywera kubanga abasajja b'ennaku zino tebakyaliyo abalungi kati nga w'olaba kyobe gwe Hafi weewage but time will tell ojja kwejjusa